Fena kunsi, tuatu ndibu mwichi gende dedwa. Inatevi hali uno kuhise visera. Amuna mtamuti gati, kanawaga la sima runga mwekasia. Obstruction. Can you please shut up, you fuck? Man, look, he got, look at the... Ibiso moza, mwulambi ingi. Wadenganevi nyuma, tomoni. Mufuwo kulaba anga muka kuata. Kimweche umisa kuntegire ya fena. Usidi kila no chitunulida. Uchizula nte kuli mulamu. Atete kuli mulalu. Badene ya tete, na vino vivyo. Buli muntu ategeera okusinziira ku mbeera eriwo. Na butya bw'alabamu ebintu. Gwe! Nsobola okwogera bino. Nendabika ng'omulalu. Wegendeze byayogera oyinza obutakyagala. Ayogera! Naye nawe wabiwulira. Gy'okoma okubisengejja. Kimala okulaba obulala. Wandisigadde naye nze munnange nze oyo omwami akutwalaze mulabe nga si mulambulukufu bulungi. Kanage nga sibamanyi. Ntwala wa. Eu não sei se você está aqui. Eu não sei se você está aqui. Eu não sei se